Kale, assalamu alaikum, njagala obabuuza ku bannajja musinza okuwanga mutwala wamanya nze Shadick Smith wano ku Celeb Jazz. Olunaku olwaleero tuli Makindye ku kooti nga wagindaba emyezi gigenda mu 5 bukyanga muganda waffe Nubian Lee ne muganda waffe Eddie Mutwe ne baganda baffe abalaba nnyo okuli Dan Magic n'abalala bangi nnyo okulaba muno bakwatibwa ne basibwa. Olunaku olwaleero wadde omusango gwabwe guzzemu okuwulirwa. Mujjukire before Eid twalina gye twandise nga dduwa ey'okuba nga tugezaako basabira ate ku weekend twali wali ate nga tugezaako okugalamiza omubiri gw'omugenzi wa jjajja wa Eddie Mutwe. Olunaku olwaleero ndi ne kanso ate nga ye MP wa Kampala omulonde omukyala Shamim Malinde. Njagala okubuuzaako mama. Sebo nange ndi bulungi sebo nange njagala okulamusaako bonna abatulaba n'abatugoberera. Atwagala tunywemuko embeera nga ebadde mu kooti era kooti ki ekivuddeyo? Olwaleero tuzze wano mu military court oba gye tuyita court martial Makindye kulwa bannaffe Eddie Mutwe, Nubian Lee, Dan Magic n'abalala abantu baffe bawera ddala 35 nga tuzze okulaba nti tusaba babeere nga beeyimirirwa bafune eddembe lyabwe ku misango egyabateekebwako era kooti egenze mu maaso bulungi bonna baleeteddwa nga bannamateeka baabwe ne tusaba okuba nti beeyimirirwa era ne tuteekawo ne tubateekerawo n'abazze okubeeyimirira abakulembeze ba National Unity Platform nga bazze okubeeyimirira nga ba sureties. Wabula kooti tesobodde okubeera nti nno ekkiriza okweyimirirwa kwabwe olwaleero olw'ensonga nti oludda lw'amagye lutegeezezza kooti nti waliwo b'ofiisa baabwe abaagala okunnyonnyola kooti enneeyisa y'abasibe bano bweri mu kkomera kooti esobole erabe waaba n'abafulumye tebajja kuddamu kukola buvuyo oba nedda kubanga bo yenjogera yaabwe nti bano bajja kukola buki bajja kukola obuvuyo. So n'olwekyo kooti negamba nti olwokubanga b'ofiisers bayaabo tebaliiwo kunnyonnyola kooti ku mbeera z'abano bantu kooti tegenda kugenda mu maaso bagenda kugyongezayo paka nga 25 omwezi ogwokutaano 2021 ye wiiki ejja sobola okubanga nga bagenda okubazza mu kooti. Ekibiina kyo nga National Unity Platform kiyimiriddewa ku mbeera y'abasibe bano ne famire zaabwe? Of course ekibiina nga kya National Unity Platform kikoze buli kimu ekyetaagisa okusookera ddala nti okulambula abasibe bano mu makomera wekisoboka n'okubatwalira ebikozesebwa ate bano si bano bokka wabula tulina n'abasibe abalala batali ku fayiro eno betuze tubalambula mu makomera ag'enjawulo ng'era nange nga Shamim Malende mukimanyi bulungi nti okuva linalondebwa ng'omubaka period eno nambadde ndi ku Bombo Court Martial nga ate nayo tujjeyo abaana baffe abakwatiddwa ku lw'obukofiira n'abadde batwalibwa olwa drones. So n'olwekyo nga National Unity Platform ne bannayuganda bakoledde wamu families okugera nti tugezaako ziprovidinga abalina obuzibu bwa rent asasulwa abaana beetaaga okugenda mu ssomero okuba nti amasomero gazzeemu okubeera nga tubayambako era tugamba nti omuntu yenna waba alina obuzibu ng'omuntu we musibe ku nsonga zino asobola okujja ku kitebe kyaffe ekya National Unity Platform ekamokya ensonga ze ne zikolebwako. Omusango guno nga gukyagenda mu maaso abasibe bangi nnyo naye tetulabyeko bantu katugezeeko naddala bali mu entertainment industry tatuleko bannaabwe nga bavaayo balwanira mwe kibayisizza nga kityamwe balooya baabwe. Kyetusinga okutunda ffe tulaba nti kuno okulwanira eddembe ly'obuntu kukwata kuli munnayuganda ayagala emirembe era tekiriko nti oba omuntu muyimbi oba si muyimbi era nga bwegamba nga bolaba nti abantu 355 abali mu kkomera ne bannayuganda balaba bali mu makomera amangi ag'enjawulo abamu ba hawkers batembeeyi abalala bavuzi ba bodaboda abalala ba taxi abalala bakyala bafumbo naye nga bakwatibwa nga not necessarily nti bonna bayimbi wabula tugamba nti eddembe ly'omuntu yenna bwe liba nga likwatiddwako ffenna tulina okuvayo ne twenyigiramu oba omuntu muyimbi oba si muyimbi nolwekyo tuba tuyita bannayuganda bonna wamu era bannayuganda tulaba nga barespondinze bawulidde omulanga ogw'okuba nti babeererawo abantu bano era in fact n'ebyokuyamba bannayuganda bangi nnyo badde baleeta ebintu ekamokya ku ofiisi zaffe ziyambe ku basibe ab'enjawulo abali mu makomera. Emisango egivunaanyibwa abasibe bano abali mu kkomera essaawa zino gyo are they constitutional oba just egisinga gyateekebwawo buteekebwa? Kati mu ssemateeka wa Uganda oba mu mateeka agafuga omuntu yenna akwatibwa okusinziira ku musango gwe bateebereza nti ayinza okuzza oba zizza wabula okusibibwa tekitegeeza nti omusango gwe waguzza naye bba abali mu buyinza basobola okugamba nti ffe okusinziira ku kino tugamba nti yazza omusango kati bano abantu baffe bagamba nti babasanga n'ebyokulwanyisa ebirina okuba eby'amagye kakati ffe tugamba nti obujulizi obwo babuleete tewali agamba tetugamba nti abamenyi b'amateeka baleme kugambwako
naye tugamba nti bw'oba ogamba nti omuntu akoze ekintu muleete obujulizi bwe kiba nga kituufu omuntu omusango gumusinge bwe kiba nga si kituufu omuntu ateebwe ate omuntu abeere n'eddembe ly'okweyimirirwa kubanga eno nsi Uganda yaffe ffenna. Eyo nga tuvuddeyo katono tuddeko ku mubaka Ssegirinya abadde n'emisango recently mu kooti naye ate abadde ne mulwadde embeera ye eri etya kati kuba tulabe eno wiiki ey'okulayiramu gye mugenda okulayiramu nga mubatya kubanga muva mu kibiina kyekimu then n'emisango gye giyimiridde kiki abantu basobola okutegeera update. Keganga kati bw'otasobola kuwabira muntu afudde oba kubeera nga tosobola kuwoza ng'oli wekka n'emisango gya Honorable Ssegirinya engeri gy'ali omulwadde ensi yonna ebadde emugobera era ng'ekiraba ali mu mbeera nzibu emisango gye ne bano abaamuwaabira nabo bennyini basooka ne babeera ng'ekintu bakiyimirizaamu kubanga tebalina bwe basobola kuwoza na muntu mulwadde muyi abadde aliko oxygen oba abaddeko oxygen so emisango gye gikyayimiriddewo naye nga gikyaliyo. Ekyokubiri ku nsonga y'emisango nti bannamateeka abamuwaabira balina okusooka ne balinda n'abeera ng'awonye na instructing n'agamba nti Shamimu Malende yagenda ogenda maaso n'omusango gwange so okufuna details z'omusango ogwo oba obujuvu bw'omusango balina kukwasa Honorable Ssegirinya ebipapula bye byennyini then ye n'atuyitiramu n'atulya n'ensonga ze ne tulaba engeri gye tumuyambamu then ku nsonga y'obulwadde bwe nange njagala gatta ddoboozi yange ekyo kye yabasa mwena bannayuganda tubeere nga tumusabira kubanga ffenna tugamba nti Nakawempe North baamulonda so baagala okulaba ng'ali mu Parliament so tumusabire abeere nga olunaku lwo olw'okulayira asobola okujja okukola ki okulayira ebirala ebyabwe by'emisango binagenda mu maaso oluvannyuma. Weetegese otya ku kati eyo katuveyo katono weetegese otya ku by'okulayira kuba yeno wiiki yennyini gye mulina okugenda wali ku Parliament olayira lwakumeka era nga ggwe omubaka omulondo owa Kampala weetegese otya? Okusookera ddala ng'omubaka omukyalo owa Kampala District omulonde okulayira kwange kuliyo nga 19 omwezi ogwokutaano 2023 olwokusatu luno. Ekyokubiri maybe okwawukanako n'abalala tetuli bakyamuukirivu nnyo nti tugenda kulayira olw'ensonga nti tukimanyi nti bannayuganda bangi ne bannakampala bali mu kiyongobero olw'ensonga nti bagamba nti obululu bwabwe oba obuwanguzi bwabwe bwakola ki bwatwalibwa buki butwalibwa ekirala abalala bakyali mu nnyiika y'okuba nti abantu tebannava mu makomera abalala drone zikyatwala abantu embeera mwe bakolera ekyali nzibu emisolo bawulira emisolo giteesebwa kwongezebwa abantu bali mu mbeera eyo ey'ekiyongobero wabula nga omubaka waabwe omulonde era bangambye nti Shamimu twagala ogende mu Parliament okozese platform oyongere okuraisinga eddoboozi lyaffe oyogere eddoboozi lyaffe mu Parliament obeere ng'ensonga zaffe zikolebwako mu mbeera yonna era nga Shamimu ekyo kyennyini kyengenda okukola okubeera nga mpulira eddoboozi lyabwe mbeere nga lyenjogera mu Parliament tulabe nga at least embeera abantu baffe mwe bali ekyukako ate nga n'ekisingira ddala obukulu bagamba Shamimu twagala buwanguzi bwaffe butuuke paka mu State House era n'ekyo twongera kubagumya bannayuganda ne bannakampala ti ensonga ezo zikolebwako kubanga mu mwaka ogwammwe naye ate naffe tulina okukola ate nga tusaba nammwe mubeere wamu naffe tubeere nga obukulembeze buno bukyuka ate era mu ngeri ey'emirembe. Kale tweyanza nnyo ina ebigambo byagala ebisembayo eri bannayuganda olugoye lwo waluguze ko basinga baguze engoye empya ku kulayira kuno. Embeera yaffe nga bwenkugamba nti ffe tuli mu mbeera ya bulijjo ffe tuva eno mu ghetto embeera yaffe ya bulijjo n'olwekyo ffe tugenda kwambala engoye zaffe eza bulijjo tolwekyo twatakisa kulinnya nyembo tugula ngoye simanya biki ekiro kye tugenda okukozesa kye kye tuyina kubanga tetugenze mu Parliament kugamba nti tukyusiza ennyambala tugenze kulaba nga tulwanirira omuntu waffe ono wa bulijjo kulaba nga embeera ye ekyukako nze Shamimu Malende embeera y'omuntu wa bulijjo bw'ekyukako oba musibe n'ava mu kkomera olwo mba nkoze era mba feelinga fulfilled wabula kye njagala okusembera kwebaza Kampala mwenna ne bannayuganda nti mwebale tussaamu bwesige mwebale konda Shamimu Malende ng'omubaka omukyala era nja kwemirira mwagala nnyimirire mwebale konda Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president wamwe mwebale kutwesiga nga NUP mwebale kubeera nga mwatiikinga manvuuli ate tubawa ekitiibwa era tubagamba nti tulina okutuuka mu State House ate n'ekirala tugenda kubeera nga tukwataganira wamu tukuume emirembe obuyinza bwo bugenda kukyuka mpozi n'okwebaza Katonda tukimanyi bulungi nti obukulembeze buva eri Katonda ate obuweereza kikolwa kya kusinza Katonda n'olwekyo twagala kubeebaza mwenna nti mwebale nnyo mwebali eddala kubeerawo ku lwaffe era mwongere okubeera nga muli bakkakkamu. Kale tweyanza nnyo batuwadde omubaka omulondo omukyala owa Kampala Central era amanya nze King Smith wano nyine ku Celeb Jazz nkola ne muganda wange amanyiddwa nga Sir Lawrence mbagala nnyo musibe bulungi mweraba.